Nga tukyabuuza ku banaffe abali mu bidduka, aba taxi drivers ne conductors, namwe tubabuuzaako. Bannange, tubadde tusaba mukendereeko, twogerera abakyala ababeera n'embuto. Eh, bambi. Yes, okwogera kye twakola naffe twali tukimanyi, tewetaga kiteeka Ate mu lwatu. byakakimanyi. Ate abamutambula tulina obwana. Mami, bagambye wakola ki? Bagambye wakola ki? Wa taxi ng'akigambye mukulu oba ndaga sayini oba mbeere neyo neeyo. Eh, oli oba agambe wakola. Ate ekyo mba nabwatise dda nenseka. You know, some things I find weird. Ogaza kole sign. Oba sign naye noyogera Nga ki? n'okikubawo kyenakola. Of course kimanyiddwa kyenakola, neninya taxi, wabula baabona olusombodde nnyo. Aleka yali bwati ne bwati. Lwaki muwerekereza ebigambo bwe bityo, bakulu? Nga ne bakwatirayo, simanyi boda boda yakkuba, simanyi biba ki nnyo. Eh, okufuna okubeera n'olubuto kipya nnyo, tokirabanga. Ne mususa. Tuviire ku baana bato. Bakulu, mususa ebigambo ebyo. Ngogezezza nnyo. Eh, lulina kukomawa? Bagamba lukomawa? Kakati wagamba nti ogezezza nnyo, takoma ku ekyo, ayongezaako alabika yali bwati. Hey! Nayongezaako alabika yali ki? Yesu malayika. Eh, ekyo Nedda. kyenkulu. Bannange, abo abatayitiridde. So, bakulu, situkaanye. Omuntu bw'atyo nga bw'okoze. Bwe nkoze ki? Ehe, bulijjo nkola Bwekoze ki? ekigwe. Bulijjo nkola ki wano? Nkugamba nkoze ki, nonnumiriza.